teri muntu munsi yali abadde kone sente nyingi ezisinge zo musajjono ne wetu kwata abagagga 10 betwesiga munsi yonna wanonjogera kuba Bernard Arnault Elon Musk simanya ba Bill Gates Jeff Bezos Warren Buffett ne wetu gattaka abagagga abalala bonna ne bawera 10 sente zaabwe ne tuzikubisaamu emirundi 10 tezisobola kusinga za Chris Reynolds asinganibwa mu Pennsylvania mu June 2013 bwe yaggulawo PayPal account ye sente ze yasangako zaali zikubisaamu GDP yensi yonna emirundi 10 bw'oba tonnazitegeera wuliriza wano njogera ku quadrillion 9 mu 2 mwe trillion 2 3 mw'obuwumbi 7 mu 2 mw'obukadde 368 mu emitwalo 54 mu 78 eza dola muza Uganda bwe nkugamba nti butitimbe bwa nsimbi awo mbeera ngazi zalaye kubanga zibeera 6 trillion 365 oyinza okwebuuza zino sente yazijjawa eno yali nsobi eyakolebwa PayPal ng'era mu ddakiika 2 zokka baali bamaze okutunula mu nsonga eno ne bazijjako sente ne bazikyusa nga tekyakoma kufuula Chris Reynolds omuntu akyasinze okufiirwa sente nnyingi mu ddakiika entono ennyo wabula era kyamufuula quadrillionaire eyasooka mu nsi yonna ne sente nnyingi nga zino bw'ozisanga ku akawunti yo gw'oyinza kukolaki tuesange mu comment section. Take farm, follow, and like for more.